Nebaza Katonda kulwo mukolo guno gw'emyaka asatu. Nze nga sinaba kuwasa, nze bwe natandika okunoonya nga naawe bw'onoonya ali eyo. Namwesibako nnyo. Abaganda mwe muyina olugero olugamba nti mbu omulenzi asera n'ekitaawe omuwala asera n'ani. Nze nanoonya n'ekitange. Mukama yeebazibwe. Babiri naye nafuna obuzibu wakaseera akazibu mu biseera eky'okunoonya ekyo. Naye nga nzizaamu amaanyi. Mukwano gwange Allen, nzijukira olunaku lwe nakusisinkana. Ne nkusaba obeere mukyala wange. Wasalawo n'okkiriza nti ojja kunfumbirwa. Nkwebaza olw'ekyo. Nange neeyanza era neeyanzizza n'olunaku lwaleero okubanga twazeeyo mu kitiibwa ne tuddayo mu bazadde. Omwami wange, ndi mu surprise n'essaawa eno. Olw'okuddayo mu bazadde n'ojja okwebaza bazadde bange. Amen. Omukwano gwo si gwa bukuusa. Okwagala kwo tekuliimu bukuusa. Kubanga sisuubira basajja abalala oba omusajja omulala ng'asobola okikola kye wakoze eky'okudda ewaffe n'addamu ne yeeyanjula mu ndya. Ndi musanyufu ku lwa Hosea Muyimbwa. Nze w'ondabira wano nina emyaka 7. Mukyala wange naakamala naye emyaka 3. Tulina abalongo, tulina abaana. Naye sinnakola Muyimbwa ky'akoze. Kanisa yaffe kuba omuntu yenna bw'aba n'ekyokulabirako kitegeeza naye ajja kuba n'omukululo. Mukama yeebazibwe. Nebaza Katonda olwa Aposo Hosea Muyimbwa na Aposo Allen Muyimbwa abafuuse ensongolo olunaku olwaleero. Nebaza Katonda olw'ekkula Katonda lyabatuusizaako eri emyaka 3. Tuli basanyufu famire yonna eya Mr. Muyimbwa n'abaana. Subiza ngenda kubera mwesigwa nyongera okuwa omubiri gwange n'ebintu Mukama byatuwadde n'ebyo byagenda okutuwa ekisa kye kigenda tuyamba omukwano gwe gugenda tuwanirira era nsaba Katonda waffe ali wakati muffe atutuusiza ku lunaku olwaleero agenda kutuyamba okutambula maaso ebiseera byaffe ebisigaddeyo okutuusa okufa bwe kulitwawukanya mu kusuubiza bwentu.